Nkuba cheyo Farida layo halumiriza muganzuwe Rashid Mayombwe Ntibwe ya muganza teyasoka kuchima nyanti mofere Nga chitege dama ze kuda Uganda Oluva nyimarok muweleza ngensimbi bekula kulanye Naziza mubibie Alaya tegeze zanti ya labagana ni Mayombwe Ngevule na kumbalali nyenyonye Elantwe ya tukeyo Omutima guamuli wa munga manye Olumaliriza contract akoma o Uganda Aka kalabi obufumbo bakole business bekula kulanye Kozi mama yetu wakuma o business wakero tani Agama Mayombwe yamukubira ngesimo n'amulimba ebintu ebitali bimo era nti abadde nga muweereza ensimbi wabula ekyasinze okumuluma ze ssente za poloti obukadde obunaze yamuweereza Mayombwe n'agigula n'agisa mmanyage ate ekyasingira okunda bula ennyo tugenda ku poloti anagawo ndeeta ekirowoozo okusimbayo kali ntuuse emyaka ebiri nzire kwa bulodi ate agenda abagamba Mbona mada mna mwazisa mwazisimba simba uka itusi katuwewe la mbogo kumari Atenge nangano zili achazimu Alaya gamantu weyali kucheyo Abasajja banji bamwe gwanyizanga Oluvanyuma nalondako Mayombwe Nga mlabango muntu mula mnayachi zude ruvanyuma Ere sanyuli yako maro ya muno na kuchisawe Uduwe la kucheyo Siye kaya mwini kukusia Nani kukwasa kanya lanji Nini nga decision nina mwe na yuko back Aungu raina kukubieyo Nini nga mkameyano isoka nga msiramu Ijo kulinga tuwa tutudene, tuwa yanga la ipo wanga tuwa dobu de conversation ize tuwa kwa kwa mamula vya damu avanta vali developmento. Mayombwe bwe yalaba nga bwe yasubira okufuna, ngala ya komye wosi webiri, ya geza kwa kusombe bintu okuva muziko kwe bapangisa, choka ala yoro amutebuka, na abijemu na abituale wako jawe. Yale na chigendra cha kagala kundi ya kubi yambi ambuke. Kasari ya gana, nize kuma wene waka, atani kwa chuse li hata chanda waka, wakola vio mkule simu Agamu bwe yatandika okubanja Mayombwe sente yamukakanako n'amukuba n'amumanyula enviri era omukazi n'aloopa omusango ku poliisi e Nazigo mu Kayunga nga bano ensonga bazikwasiza Collins Kafeero avunaanyizibwa ku nsonga z'abafuna amaka atuuza abaagalana bano Alaya akatemye Mayombwe nti tayinza kumuddira wabula ayagala amusasula ensimbi emitwalo kyenda mwena. Nze kyenjanga landiirira nze kuti mbadde nti mbadde kusitendera. Wadde mbadde atolya ensimbi. Mayombwe ayungusa amaziga n'asaba Alaya amuddiremu babeere bombi kubanga talina waakutandikira nga mu kiseera kino bamusuza busuza. Alaya agamba nti ekya ssente asobola okuteesa wabula okuddingana ne Mayombwe kyekafuuwe era nti we yagendedde okumugalabanja nga waliwo omusajja omulala eyeeteeseteese okumubiita. Kafeera asabye abaagalana bano bakanye batambuza amaka n'asaba omukazi okusonyiwa bba kuba yamwagala embeera yakimanyi. Gwovuddewa era gy'onoovuma gy'onoomuwako omuweko nga kale omuweobudamu abasindise bagende boogeremu bakomewo mu ofiisi ye ku bbalaza bamuwa alipoota Sawulo owookulira yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.